Abooluganda mwenna Mukama yebazibwe nyongera okubalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsiimira ddala mwenna abatulaba era nsiimira ddala ffenna abayigirizwa ab'ekigambo kya Kristo Yesu. Apostle Gerald okuva entebe nyongera okubabuuzaako katusabe tweyongereyo n'ebisumuluzo eby'okukkiriza. Mukama Kitange Katonda omusumba omulungi gwe yatonda eggulu n'ensi nannyini nsi eno tukwebaza gwe Katonda w'ekitiibwa era Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi eno yateekawo byonna. Nkwebaza ku lw'abantu bo Kitange abatulaba eyo yonna gye bali Taata, leka ekigambo kyo kibakomeko kibatuukeko, omukono gwo gutayimpa wadde gusobole okulokola abo bonna Kitange abeetaaga okulokolebwa. Kitange eddoboozi lyange lino Kitange ndiwaayo kabaka ng'ekibya ekyetegesa okuweereza amawanga amangi nnyo Kitange. Kambuulire Mukama Kitange gwegere n'emitima gyabwe. Kanjogere byontadde ku mutima Mukama Kitange gwe omukono gwo gukole. Leka obwakabaka bwo bujje eri buli muntu yenna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu musabye. Amina. Tuze twogera ku bisumuluzo eby'obwakabaka bwa Katonda kubanga enjiri Yesu gye yatulekera okubuulira ya bwakabaka bwa Katonda. Enjiri gye mbuulira si yange, enjiri gye mbuulira si ya musumba gundi, enjiri gye mbuulira si ya kanisa gundi, enjiri gye mbuulira ya bwakabaka bwa Katonda nga eyongera okutuyamba okutegeera ensonga lwaki omuntu yatondebwa, ensonga lwaki omuntu ali wano. Ekisumuluzo ky'okukkiriza ye point gye tubaddeko oba ye episode oba ye series gye tubadde tukwasaganya oba gye tubadde tuliko nga tutunuulira okukkiriza kyeki, okukkiriza kunyamba kutya, okukkiriza kwange nkukozesa ntya, era okukkiriza kuno kusobola kuntwala buwanvu ki. Tuze tutunuulira mu byawandiikibwa emirundi mingi nga tulaba nti Yesu ekintu kye yali yeeraliikiridde mu kudda kwe yagamba nti bwe ndiba nkomyewo ndisisinkana okukkiriza ku nsi. Gamba waliwo yali point of reference oba yali kyamuleetera okweraliikira n'agamba mu byonna sifuddeeyo oba ndisanga eddiini oba ndisanga ki oba ndisanga omwana w'omuntu, naye agamba nti ndisanga okukkiriza ku nsi. Ekyo ne kiwa okukkiriza another realm oba nekigiwa another preference mu bulamu, nekiriwa essira nti okukkiriza kintu kikulu nnyo. Okukkiriza kujja ku lw'ekigambo kya Katonda. Lwaki ekigambo kya Katonda? Kubanga ekigambo kya Katonda byebintu kyekintu ekikulu Katonda kye yawa omuntu. Ekigambo kya Katonda kubanga Katonda kabaka eyatandikawo obwakabaka bwonna oba ye kabaka w'abakabaka bonna, buli kigambo kabaka kyafulumya kifuuka tteeka. Era ky'ovola nti Katonda tayogera nnyo, naye buli lw'aba ayogedde ekigambo ky'aba ayogedde kifuuka tteeka. So n'ekigambo kya Katonda tteeka. Okukkiriza kujja olw'okuwulira eddoboozi lya Katonda oba okuwulira Katonda ebiseera ebisinga okubanga oli mu kigambo kya Katonda n'owulira Katonda ng'ayogera wamu naawe. Ekyo kireeta okukkiriza. Okukkiriza mwoyo ogukuweebwa osobole okubaako mission gy'otuukiriza. Era Yesu ageraageranya nti omuntu alina okukkiriza okutono asobola okuggyawo ensozi z'ebizibu, ensozi z'ebyalema abeewaabwe, ensozi z'ebintu ebisukkulumye. So obanga afunye gia nambeemu okuengejinga n'oyongerako amaanyi okusobola okumuvingako ebintu ebimu to a certain place. So okukkiriza it's a force, okukkiriza mwoyo, okukkiriza kikozesebwa, ate okukkiriza kwetaagibwa nnyo okutegeera Katonda. Kubanga buli kintu kyonna Katonda kyayogera ebisinga byonna byawobaawo lwakuba nti waliwo force gye bayita okukkiriza yabimanifestinga nebicreatinga mu physical realm eno gye tulimu. So kizibu nnyo okutambula ne Katonda n'otabeera na kukkiriza. Era tujja tutunuulira abantu bangi nnyo Katonda bazze ng'ayita okukyusa obulamu bwabwe, okugeza nga jjajjaffe Ibrahim. Abraham yayitibwa nga alina emyaka 75 egy'obukulu, Katonda n'amutandikako. Yamugamba mu Genesis oba mu lubereberye 12 olugero lwa Abraham lutandikira, amugamba nti va mu nsi y'ewammwe ove mu nnyumba ya kitaawo ne nnyoko ogende mu kifo kye ndikulaga. So n'ekifo teyakimulagirawo we yamuyita, naye yamugamba genda mu kifo kye ndikulaga. Bayibuli egamba nti enkeera Abraham n'azuukuka n'apaakinga byonna bye yali alina ne muganda we Loti n'agenda naye. Naye nga kino
yakitandika olugendo lwa lutandika nga tategedde wawalaga naye nga akkiriza kubanga yawulira okuva eri Katonda. Era okukkiriza Katonda kwe yamuwa kwaliko ebisuubizo. Yamugamba ndikufuula eggwanga eddene. Ibrahim ndikuweza dde naye emyaka 75 gyonna gye yamala ewaabwe yali tasobodde kufuna mwana, naye Katonda mu kumuyita yamuwa ebisuubizo ebyava mu kukkiriza. Bayibuli egamba nti Ibrahim yakkiriza Katonda nekimubalirwa okubeera omutuukirivu. Oba tutegereka bulungi, nekimubalirwa okubeera omutuukirivu. So okutuukirira kwaffe mu nsi, okutuukirira kwaffe mu maaso ga Katonda kwe kukkiriza buli kigambo kyonna Katonda kyatugamba. Munkotinga bulungi, ekigambo kyonna Katonda kyakugamba n'ekibanga kikusukkulumyeko okutegeerako, n'ekibanga kisukulumye embeera gy'oyitamu, n'ekibanga kisukulumye maama wo ne taata wo n'akaseera k'oyitamu essaawa ya leero, obutuukirivu bwo butuukirira nga okkiriza buli kigambo Katonda kyakugambye nti bwe kityo bwe kigenda okuba, ne bw'oba nga si bw'olaba mu maaso ag'omubiri, ne bw'oba nga si bw'olaba mu mbeera ey'omubiri. So faith, it's not only a tool, but faith is a spirit oba mwoyo oguva eri Katonda nga gukuyingiramu buli lw'owulira eddoboozi lya Katonda kujja nga owulidde. So in actual sense oba towulidde, it's impossible for you to hold the spirit of faith oba okuba n'omwoyo w'okukkiriza. So kintu kikulu nnyo nti okukkiriza kuva mu source oba kuva mu Katonda mwennyini oba mu kigambo kya Katonda oba mu ekyo Katonda kyakugambye. Buli lw'okikkiriza ekyo Katonda kyabakugambye, omwoyo gwe bayita okukkiriza lwatondebwa mu mutima gwo, n'osobola okukola ebitakkirizikika, n'osobola okukola ebitasoboka, n'osobola okusukkuluma ebyo by'oyitamu, n'osobola okusukkuluma embeera yonna. So ebintu byonna bye tuli olwaleero majority ey'ebintu ebitu surroundings ne bye tuyitamu ne bye tu manifestinga ne bye tugenda okumanifestinga biri results of faith, biva mu kigambo kibayita okukkiriza. Buli lw'okkiriza osukkuluma, era buli lw'okukkiriza osumulula amagenda go okuva mu mbeera w'obadde wa mulevo mw'obadde n'oyingira levo endala, naye nga kigenda kwetaagisa gwe okukikkiriza. Nankubadde tokifaanana, nankubadde otunulya mu ndabirwamu tokikkiriza, naye okukkiriza kusobola okutuusaawo singa okkiriza Katonda kyakugambye. So si taatawo kyakugambye, si maamawo kyakugambye, si muntu mulya mmere kyakugambye, wabula Katonda kyakugambye. Kubanga ebiseera ebisinga Katonda bw'ayogera naawe aba ayogedde naawe ssekinnoomu. Senga jjajjaffe Abraham we yawulira okuva eri Katonda, senga yadduka n'asooka ategeeza kitaawe ne nnyina n'amugamba naye Katonda ngambye ABCD. Wandisanze nga bano abantu nga bamugamba oyo tabadde Katonda, maybe gubadde muzimu, maybe kibadde kiki, baane mu discourage nze teyandisobodde na kutuuka ku bye yatuukako. Naye whenever you hear from God or becoming sure, otandika okumuvinga, waliwo self force spirit ekumuvinga towards ekyo Katonda kyaba akugambye. Katonda buli lwakugamba ekintu aba akugambye out of your potential and out of your reach. Nkidamu, Katonda buli lwakugamba ekintu aba akugambye okusinziira ku busobozi bwe yakuteekamu. Kansoke paraphrasing wano batusoke tuddeko mu area endala katukirabireko mu ange endala. Katonda ye manufacturer ya manufacturing omuntu. Bwe yamala okumumanufacturinga yamutondera kye twaniise purpose, yamutondera omugaso, yamuteekamu kye bayita omugaso. Kyova olaba nti ebiseera ebisinga abantu balemereddwa okutuukiriza bo kye bayita agendas zaabwe ku nsi olw'okuba nti tebazudde mugaso gwabwe. Ekintu kyonna ekyatondebwa okubeera n'omugaso ogumu, senga kikola omugaso omulala tekigenda kubeera fulfilled oba tekigenda kubeera successful kubanga tekiri mu line of area ku lwekyo ekyakitondebwa okuba. Okugeza, senga nkwata spare part gye bayita gearbox nengezaako okugifiitinga engine weebeera mu mmotoka, nankubadde nti nakyo kitundutundu ku mmotoka, tekigenda kufunctioninga nga engine element okubeera awalina okubeera engine, kubanga engine ya buildingwa for that purpose, then gearbox ne buildingibwa okubanga eyongerako obusobozi bwayo okuselectinga gear okuva kumanya ag'omuliro agava mu engine okusobola okuwa propulsion emotoka okupropellinga oba okumuvinga forward mu bulamu. So buli lwenkwata misuse of a gearbox
nenjiteeka wagenda engine sigenda kubeera motoka tegenda kubeera successful oba gearbox tegenda kubeera successful mu functioning kwayo. So abantu abasinga bwe tuli tugezaako okweteeka awantu we tutalina kubeera, tugezaako okubeera ekintu kye tutalina kuba ne kituleetera okuba nga tetufunye success gye tunoonya mu bulamu. Buli lwolaba nga tuli successful mu area emu oba mu business oba mu area ey'obulamu yonna otandika okumanya nti awo siwe natondebwa okuba oba siwe ekyo si kyantondebwa okubeera. Abantu bangi twayitibwa naye twalondebwa kubeera mu functioning za njawulo oba mu departments za njawulo okusobola okubeera ne success mu bulamu. So ne faith bwetyo bweri nti faith ekuyambako okuwa ability ya function yo osobola okujjuliza ekyo ekyakutondebwa okuba. Kigenda kuluma nnyo era kigenda tuluma nnyo oba kituluma nnyo ebiseera ebisinga ffe abantu buli lwe tufa ne tuva ku nsi nga tetutuukiriza ekyo ekyatusindikibwa okukola. Kituluma nnyo oba ebeera loosi nnene nnyo buli lwova mu nsi nga totuukiriza ebyo ebikulimu nga gwe byoyita ebirooto byo byositudde okuva nga okyali mwana muto nga kuva ddawa olina ekirooto naye nga tekisobodde kutuukirira. Ofa oli miserable, ofa nga toli musanyufu, ofa nga oli loosi yennyini kubanga omugaso gwo gwali mu kirooto ekyo Katonda bwe yakupakeginga n'akuwa ekirooto ng'ekirooto ekyo tekirina okuyamba okusobola okutuukiriza area of the purpose of why you are created. Ensonga lwaki watondebwa. So faith ekuyamba okufulfillinga achievements ez'omugaso gwo oba kitwandise purpose efulfillinga purpose yo ensonga lwaki watondebwa. So kyovola nti twetaaga ekisumuzo kye bayita okukkiriza tusobole okutuukiriza ebyo byonna ebyatutondebwa okuba ku nsi n'okubeera ku nsi. Bayibuli egamba nti Ibulayimu bwe yawulira okuva eri Katonda n'atambula nga tafuddeeyo ku myaka 75 gye yali ayina, nga tafuddeeyo oba alina omwana oba talina, naye yakkiriza Katonda n'agolokoka n'akwata ebibye byonna n'atambula n'agenda. Bayibuli egamba nti Ibulayimu afundikira afuuse jjajja w'amawanga kubanga yakkiriza Katonda. Si lwakuba nti yakkiriza muntu yenna oba yakkiriza kitaawe oba maama we. Maama we ne kitaawe yali abayina naye yali tasobodde kubanga ali fulfilled. Katonda bwe yalaba omusajja ono nga alina omutima ogwagala Katonda, Katonda n'amuyitayo. Kikyengezaako okwogera nti awo wooli si nsonga, emyaka gy'olina si nsonga, ky'otasobodde kukola okutuuka ssaawa ya leero si nsonga, naye bw'oba nga okyassa ng'okyalina omubiri, Katonda tannaba kumaliriza naawe kubanga papasi yo oba omugaso gwe yakutondera gukyakulimu, okyayitisa ensigo eyo, ensigo etannaakulaba, tonnakubeera manifested fully. Ensigo yonna ne weebeera mu mikono gy'omusizi nga tennaakuteekebwa mu ttaka eba tejjudde, eba tegasizza, eba tennaakugasa. Naye ekyokuba nti eba tennaakugasa tekitegeeza nti omugaso tegugirimu. Ensonga lwaki watondebwa mwe muli omugaso ogw'obulamu bwo. Senga ofuna right position oba n'ofuna right location n'oba ng'osimbiddwa awantu awo ogenda kukulaakulana mu kintu ekyo. Ebiseera ebisinga twemenya nga tunoonya ssente, naye ssente tetusobodde kuzifuna abamu kubanga tetuyimiridde awo we twatondebwa kuyimirira, tetukoze ekyo ekyatutondebwa okuba. Senga tubeera mu right position awo Katonda we yatutondera okuba oba ekintu kye yatutondesa, ensonga lwaki yatutonda, ojja kulaba nga ssente ate ze zitunoonya. Bw'obanga wayitibwa kuba basketball oba entertainer obeere entertainer, sigala mu area eyo mwoli. Gwe yayitibwa okuba ensero basketball, sigala mu nsero yo, awo wagenda okubeera success yo eri. Gwe yayitibwa okuzanya firimu, sigala mu firimu nankubadde ntonnaku ku perfecting ekyo kyoli osobola okutuuka ku tutumu lyolina okutuukako, naye you are on the right track. Gwe eyayitibwa okubeera omusawo, sigala mu busawo, tova ate mu busawo ate n'oyingira busomesa, ogenda kubeera blanda, ogenda kufa nga totuukiridde. Ekyokubanga osobola okikola tekitegeeza nti kyewayitibwa okuba. Ebiseera ebisinga abantu tulemererwa mu nsi kubanga tukola ebintu ebirungi ne tutakola kintu kituufu. Mpulira bulungi, tukola ebintu ebirungi ne tutakola kintu kituufu. Watondebwa kukola kintu kituufu, tewatondebwa kukola kintu kirungi. Ebiseera ebisinga enzigi zonna nnungi naye si buli luggi lwonna nti lwe lutuufu ng'oyingiremu ng'olina olugendo gy'ogenda. Enzigi zonna nnungi naye si buli luggi lwonna nti lutuufu. So ebiseera ebisinga tufokasinga nnyo okukola ekirungi ne tutta ability ey'okukola ekituufu. So leka tukole ekituufu
ekirungi kirungi naye ekirungi tekikuwa fulfillment. So okukkiriza kwe kukola ekintu ekituufu ky'olina okukola mu bulamu. Pulaani z'omuntu ziba nnyingi mu mutwe gwe, ziba nnyingi, naye Katonda yatuwa purpose at the end. Kye wali watondebwa okukola kyeyo kyennyini ky'olina okukola. Ekyo kye wali watondebwa okuba kyeyo kyennyini ky'oba ofokasingako. Gwe yayitibwa okuyimba, sigala emabega microphone, sigala ng'oyiiya, sigala ng'owandiika ennyimba ezo. Oyinza okuba nga tolina sente zigenda mu studio naye beerako w'otandikira, yingira ekkanisa, express your feeling. Oba tosobodde kuyingira kkanisa, noonya group yonna gye weegattako osobole okukozesa ekirabo kyekyo okutuusa lwonna kiraafuna manifestation yakyo, okwo bayita okukkiriza. Okukkiriza kwe kukkiririza mu busobozi bwo obukulimu bwe wakapchalinga nga vision okuva ku ntandikwa y'obulamu bwo, kubanga kyekyo Katonda kiyakukwekamu, kiyakuteekamu osobola okugasa ensi eno. Tulina abantu bangi bafuuse successful mu mipiira kubanga batondebwa kukola ekyo. Tulina abantu bangi abali successful mu music industry kubanga bayitibwa kukola ekyo. Buli muntu yenna waali era wafunidde success, oyinza okusanga ebiseera ebisinga ali mu right position ye. Abantu abasinga twegomba nnyo ne tuva ku mulamwa ne tusuula okukkiriza kwaffe, ne tusuula okwekkiririzaamu, okukkirizamu ekyo Katonda kye yatuteekamu, ne tufundikira nga tufuuse bafeeriya mu bulamu kubanga tetuzudde purpose. Nsonga lwaki eyatutonda yatutonda. Naye jjukira nga tonnakuva mu maaso g'omutonzi yali yakumala ngera yakutesitinga n'amanya nti ggwe ojja kubeera kino mu nsi, era okuggyako ng'ofuuse ekyo kyennyini kye yakutondera okuba, togenda kulaba success mu bulamu. Senga osigala mu kukkiriza Katonda ekyo kye yakugamba nti olibeera, n'okiteekako essira, si nsonga oba osomye oba tosomye, gwe n'osigala mu line n'obeera ng'omuti ogwasimbibwa mu ttaka we gwasimbibwa, ojja kulaba nga time etuuse ng'otandise okubala ebibala by'ekyo Katonda kye yakukwekamu. So oli nsigo Katonda gye yasindika ku nsi esobole okubala ekikula ky'ebibala ensi by'etanaakulabako. So waliwo obusobozi obwekwese munda mu ggwe, era Yesu yakomawo addemu akukickstarting, addemu akuze mu mbala y'obwakabaka, addemu akuwagale buto, addemu akuwe new revelation, akuwe new restart, akutandike buto, akuwe salvation, akuddemu akuwe obulokozi, addemu akulokole n'omusaayi gwe, oddemu otuukirire mu ebyo bye watondebwa okubeera. Kubanga omuntu lwe yafa wabeerawo judgment, ekibi ne kiyingira mu nsi, abantu ne running short of God's glory, buli kimu kyonna ne kibeera a mess, ne tubeera ne corruption mu buli area ya buli kintu. So Yesu ajja n'omusaayi gwe atunaze, atutukuze, addemu atuddize kye bayita purpose, atuddemu atuwange buto, addemu atuwa omulamu omupya, addemu atuddize ekifaananyi kiri kye twali twasuula, tuddemu twekkiririzeemu, tutegere nti eno ensi yatondebwa ffe abalina omubiri, ffe abantu Katonda be yatonda abalina omubiri, tuddemu tufuge wamu naye ku nsi kuno. Y'ensonga lwaki Yesu yakomawo, yadda addemu atuwe hope, atuwe okukkiriza okupya, yadda n'addamu restarting, tusobole okuddamu okwekkiririzaamu nti tusobola. Era kyova abantu mu bisuubizo Yesu bye yatulekera yatugamba nti nva ku nsi naye mmwe mugenda kukola n'ebyo ebisinga ku ebyo bye nakola. So Jesus ayagala obeere fulfilled mu bulamu, osukulume ne bye yakola mu nsi muno. Yaddamu n'akuwa vision, n'akuwa purpose, n'akuwa ekigendererwa, oddemu osukulume. So okukkiriza kwe kuteeka okukkirizako kwonna okw'omutima gwo mu ebigambo Katonda bye yakugamba. Okukkiriza kwe kuteeka okukkiriza kyekyo ky'okkiririzaamu nti okiri, nga nankubadde abakwetodde tebakiraba, nankubadde abakuzaala tebakiraba, nankubadde bosi wo takiraba, oba muganda wo oba bbaawo oba mukazi wo nga takiraba. Kwe kusigala kwekyo ekintu gwe ky'okkiririza munda nti okiri, ng'ate kiweesa Katonda ekitiibwa. So leka tukomewo mu mannya g'okukkiriza, kubanga Yesu yajja afe, tuddemu twambale okukkiriza tusobole okuwangula race yaffe ku nsi. Twatondebwa okufuga wamu ne Katonda. Mu Genesis 1:26 agamba leka tutonde omuntu mu ngeri yaffe, tumuwe ekifaananyi kyaffe afuge ebiri ku nsi. So mu area yonna wooli Katonda yakutonda kufuga. Gwe musajja gwe, mukyala gwe, Katonda yakutonda kubeera successful. Teriyo muntu amanufacturing kintu
nga teyakiwa purpose okubeera nga kiri successful. Eyakukolera toothbrush yayagala toothbrush esavinge purpose ebeere successful. Eyakukolera eddagala ly'amannyo yayagala eddagala ly'amannyo lye liba lisinga libeere successful. Buli manufacturer yenna manufacturing ekintu aba akimanufacturingira ku principle gye bayita success kibeere successful mu bulamu. So toli failure, tewalemererwa, toli cholo abantu kye bakugambye bazadde bo kye bakugambye ensi kye kugambye oli exactly yakutonda kye yakugamba yakuyita apple of his eye nakuyita the perfection of his being nakuwane image ye. If God is perfect then you are a perfect being. Katonda wabanga mulungi then you are a good person. Teri katonda kyatonda kibe kibi wabula yatonda buli kintu kyonna nga kiri excellent and wonderful. So njagala okomewo ku bigambo katonda byayogera eri obulamu bwo. Njagala ofokasinge ku nsi kyekugamba wabula katonda kyakugamba kyolina okubeera mu nsi. Wasindikibwanga ambassador okusobola okulaga a manufacturer's product kyeri okuva mu birowoozo bye. So buli product lwebera successful katale kireetera company yagikola okuba ey'amaanyi okubeera etutumu era company ye ekitiibwa kyayo kiri mu products zaayo nga ziri successful mu bulamu. So ne katonda bw'atyo buli lwakulaba nga ofuuse successful mu kintu kyonna kyeyakutondera okuba ekitiibwa kimuddira. So tuzzayo ekitiibwa buli tubeera perfect mu manufacturing program yaffe oba the purpose of why we are manufactured by God. So toli nsobi oyinza okuba nga wazaalibwa nga tozaaliddwa mu bufumbo obutukuvu sigwe yasobya bazadde bo be batali mu bufumbo obutukuvu naye gwe oli nsigo okuva eri katonda oli busika okuva eri katonda olina omugaso okyasobola era osobolera ddala era mulimu obusobozi mu gwe zuula buzuuzi ekyo ekigambo katonda kyeyawandika ku bulamu bwo ojja kutuukirira mu byonna. So tulaba jjajjaffe Ibrahimu nga asobodde okutuukirira after 75 years bwe yasisinkana katonda obulamu bwe bwakyuka. Bw'osoma Genesis chapter 13 okuva ku verse 1 mpaka ku lunyiriro lwekusatu Bible egamba and Abraham went out of Egypt and Abraham was rich in silver and in gold. So olaba nti success ye etandika after following God's program for his life. Bwe atandika okugoberera plan ya katonda ey'obulamu bwe tulaba nga gold atandise okumwettanira, silver atandise okumwettanira, ente zitandise okumwettanira n'abeera mugagga nnyo kubanga obugagga si bwe yanoonya wabula yanoonya ekigambo katonda kyayogera ku bulamu bwe n'akigoberera ne kimuleetera obugagga buno bwonna. So okukkiriza kwe kukkiriza mu kigambo kya katonda kyakugambye kasita ogolokoka n'okkiriza ekyo ekigambo ekimu bwe kiti katonda kyakugamba ebintu bino byonna ensi byebadde enoonya abalala bye bakolerera okufuna ogenda kusanga nga katonda abitemera amakubo ne bijja nga bidduka nga bikuyaayaanira kubanga oli right mu program eya katonda. So you are not a mistake. Toli damage okyasobola as long as wozuka kumacha ne wesanga okyalina omubiri katonda gwe yakuwa n'okizuula nti ng'okyayambadde ekifaananyi ekyo katonda kye yakuwa ekyokubeera omuntu okyalina omugaso ku nsi. Abamu obulamu bwammwe mwabuwesitinga mulwanyisa emibiri katonda gye yabawa ate nga kyekyokulwanyisa ekikyasinze okuba nga kye weetaaga ku nsi okusobola okusurvivinga. Omubiri gwo kintu kikulu nnyo katonda taguyina yaguwa ggwe. Sitaani talina mubiri naye ekyo olaba agezaako okupozesinga ogugo asobola okufuna legal rights ku nsi okufunctioninga naye senga olaba nti omubiri katonda gwe yakuwa kyekimu ku by'omuwendo katonda bye yakuwa wani gu treasurinze nnyo n'ogucleaninga n'ogukeepinga nga guli hole n'oguleka ne gusigala nga guli temple of the Holy Spirit nga bwe yagamba nti emibiri gyammwe yeekaalu yange ey'omwoyo omutukuvu. So katonda ayagala buli kimu ekiri ku ggwe kibeere nga kituukirivu. So eyo episode eya faith aba kitwanise okukkiriza part eno gye tukutteko. So next time kyayongera okuzimba ku faith tulabye okukkiriza kwa Ibrahimu mu Genesis 12 nga bwe kwajja kubeera okutuusa essaawa ya leero ne mufubutukamu eggwanga eddamba lye bayita Ibrahimu okusinziira ku bisuubizo ebyali mu kukkiriza kuno oba mu kuyitibwa kwe. So yenna ndaba nsaba ogolola omukono gwo ku TV station yo okkirize katonda tuddemu twatula ebigambo bino oddemu ofuna ekifaanana oddemu ofuna omugaso. Yesu nkukkiriza nti wafa n'ozuukira era
nkwasanguza mu mutima gwange n'akamwa kange nzikiriza nti oli mulokozi wange. Nsaba amanya gange gawandiikibwe mu kitabo ky'obutuukirivu mu kitabo ky'abalamu era ogajje mu kitabo ky'okwonoona. Nsaba omusaayi gwo ogwayika e Calvary gunnaaze guntukuze mbeera atuukiridde mu bwakabaka bwo. Nsaasira byonna bye nkoze ndi mwonoonyi naye nzikiriza nti wakomawo okunziriza ekifaananyi ekyo nziremu mbeera atuukiridde. Weebale Yesu okundokola era ndokose. Nono gwandaba noonya obuweereza obukuli okumpi oba tolina osobola kusabira osobola okucontactinga aba House of Prayer oba ekanisa yonna ekuliraanye wona wowulira emirembe kasita banga bakoola Yesu nga bamusinza nga bakkiriza ekigambo kya Katonda onoonye ekanisa wootuula ofuna omusumba. Mukama akuwe nnyo omukisa. Baagala nnyo mwenna mu linnya lya Yesu Kristo. God bless you. Jesus is Lord. Salt Media etaddewo omukisa eri ababuulizi b'enjiri bonna mu ggwanga awatali kusosola kkanisa kasita obanga wayitibwa Kristo era ng'olina ekkanisa. Wano Soul Television weeweereddeyo obudde obutali bwa kusasola